Musiibye mutya abalungi abampuliriza, kansuubire musiibye bulungi. Mukama yeebazibwe abasobozesa gye musobodde okukola Omuyisiraamu. Nsaba kubuuzaako nti salaamu aleikum, kansuubire Allah akugabiridde bulungi. Wabula bwenna bitatambulidde bulungi, nyongera okukugumya nti Katonda gy'ali era abiraba byonna by'oyitamu. Just be faithful, omulindirire. Ojja kuba ng'oyitawo. Abasubscribinga edda neyongera okubeebaza, abatana subscribinga badiya mbasaba you subscribe, notification bell mugiteekeko. Amawulire kati nga gano gennyini gabeere nga galema okubayitako, oba oli waliyagadde okubaako nekyosobola okukola ng'olina omutima ogwagala, olina omutima ogusanyukiramu n'abaana, olina omutima ogunakuwaliramu n'abaana, naye ng'essaawa eno eggulire nga lino limaze okukuyitako. So nkusaba notification bell ogiteekeko mukwano, tubeere nga tutambula. Omwana wuuno Becky yatuvudde ku maaso enkya ya leero, naye nga kyetwebaliza Katonda era taata we mu bigambo bye agamba nti omwana ono kyabadde ansanyusaako, kyasinga okunsanyusaako abadde mukkiriza, abadde musabi, nga yeerabira obulwadde bwe ku myaka gye gy'abaddeko emito, n'adda mu kusabira abalwadde abalala, n'asaba Katonda abasuuse, nti era abadde mugumu ng'akkiriza nti Katonda agenda kumuwonya era agenda kuwa obujulizi, agenda kusoma. Agambye mu bigambo bye nti Becky mukyala ayagala ennyo Katonda, abadde omwana ayagala ennyo Katonda. Kye kyasinze okukumiza. N'agamba sigenda kunenya Katonda, sigenda kwemulugunya, nti oba Becky abadde asinza, n'atendereza, n'asaba, asobodde omujjulula, kubadde kusalawo kwe, ebadde enteekateeka ye, naye nga mukijjukire batugambako n'okutugamba nti ne Katonda n'ayagala abalungi. Weewaawo ffe tusigala tunyoleddwa, naye Katonda naye aba asanyuka kubanga afunye omulungi ow'omutima, ow'omwoyo ogutuukiridde. Omwana ono tulabyeko ku birthday ye, yalina omukyalo ono Phoebe, era yabaddewo. Omwami agamba nti omwana oyo namulisiivinga ku bbaasi, namulisiivinga ow'omukyala eyamujja ku bbaasi. Yankubira essimu e Fort Portal, omwami agamba, omukulu bamuyita Alan, agamba nze nkolerayo obukolezi, naye olw'okuba nayinayo enkolagana ennungi n'omukyalo oyo, yasobola okunkubira essimu n'angamba waliwo omwana gwe ndisiivinze wano ku bbaasi, naye obulamu bwe si bulungi, jangu tulabe. Omwami agamba ye abeera eno era emirimu gye ate olwa n'agikakalabizaako e Fort. Yakwata ekkubo n'agenda e Fort, era ebiseera ebisinga abadde abeerayo nnyo olw'okuba omwana Becky ebbanga bwe lyayitirira nga omwana bamulaba embeera etetegedde bulungi, bamuleeta e Mulago, era bamala omusiibula tebadda Fort, baasigalawo awo mu kifo kye wabadde abeera naye mpaka n'okutuusa essaawa eno Mukama w'amuyitidde. Ayongerako n'agamba mu bigambo bye nti situmanyi maama wa mwana. Omuvubuka yennyini yagezaako okumpa ennamba y'omumama w'omwana gye yamukubirako ng'amaze okulaba omwana we. Omuvubuka amukubira contacts teziriiko, naye mu bigambo byagamba nti yayogerako awo ne Becky mabega, n'amugamba bonna abakola obubi nkusaba obasonyiwe, era Becky n'amugamba nti mbasonyiye, n'amugamba sonyiwa maama, n'amugamba maama namusonyiye, maama mmusonyiye. Abadde n'omutima ogwagala, yasonyiwa maama n'asalawo alivinge a free heart mu buto bwe. Bambye omwana ono Mukama amuwummuze emirembe, naye alese ebiwundu. Omwami agamba n'essimu kati ntyo gibikula. For the best moments we shared with Becky, mpulira saagala ziraba kubanga zinzijukiza bingi. Omukulu oyo nga mulabyeko n'amaaso mbutuufu naye gazimbye, akaabye. Ebbanga lyamaze n'omwana bibadde ttono, naye abadde amuyisiza ddala nga omwana we era amwagadde ng'omwana we. Agambye bagenda okusimbula leero, bagende batuuke Fort ku Lwokutaano. Omwana ono agenda kubaaziikibwa oyo omukyala eyamulisiivingira ku bbaasi e Fort Portal
kubanga tebamanyi taata na maama ludda wa gye bali, naye akubye omulanga nti yenna maama gy'oli oba ng'otulabako wano bambi jangu omwana wo mukubeko eriiso evvannyuma yakusonyiwa osobole okumuziikako. Omwana agenda kuziikibwa Fort ku Lwokutaano mu ssaawa 8. Abaana asobola okgenda neeyongera obbawonga mu mikono gya Mukama abakulemberemu era abakomyewo bulungi. Temujjanga okwo, Mukama ayongere okubagumya. Becky omwoyo gwe Mukama gulamuza ekisa.